Omulungi ogwokubi Helen okubeera ng'akomawo okwebaza ebirabo bwatyo Pretty Face muno kana kanyirira kawalusi bi Helen kakomera omugomesi ya blue omwali ne gold ate nga ku mutwe yateekako akantu akabayindi akali kamuleebeetera mu maaso. Mama, banango we bali kufaayo nnyo. Wao nyabo. Kulira otya? Kulira muli nzijjudde essanyu. Nebaza Katonda mu ngeri ey'enjawulo. Kubanga nkoledde ebikulu. Banaye naye webale kuza na mwana na mpisa na kisa. Amina. Ninga mukyala musanyufu nnyo. Musanyufu ebulijjo embeera ye bw'atyo. Mwana musanyufu. Mwana wakumeka maka gano. Helen alina abaana bangi abamubagoberera kati yali ng'omuggalanda. Essanyu eryo ekyekyo. So twebaza Katonda, twebaza Katonda olw'omwana oyo era tumusabira agende maaso bulungi. Olunaku luno tuzze nga tulusabira nga tusa nze mbasabira okuva nga bato nabasabira. Kale nno bwe ndabye nga kituukirira kituukirira Mukama nnyanukula. Omwana Moses gwe nzadde omulenzi Mukama amuwa omukisa gyonna amaka gaabwe omwana wange namakula. Mukama abawa omukisa emikisa gyonna gyonna okusinga abawa omutegeera abawa okumutya kubanga mukutya Mukama amagezi mwe gasookera. Nyama mito ya amina nyama chala nze mchala walusimbi sara nandi lecturer mu Kyambogo University kwa makaga abasomi webale ku mamami walusimbi amina naye bale ku mweka message akasema mwami walusimbi yebale kunkuuma mwebaza Katonda kubanga sijaga nti emikisa gyange gye gitubezawo naye ffenna negiva mu bazadde negiranda negijja mu ffe mwebaza okuba omusajja ow'omukisa. Amina. Akati kakeke nga katuuse Helen era ekitali kya bulijjo bangi bambala gomas oba party dresses oba emishanana Helen yasalawo n'okubeera nga agenda n'ekiyindi ekyali ekimutuuse obulungi era nga kyali mu kala eya green ssaako ne ka gold ne ka maroon akatonotono. Helen,
Nesawa ya fe esoka, wetyo wetambude. Nyongiro kubuzako goya katuwe yungako. Ochali mu program yo eye mikolo nemba. Gamuli mchaba nangi. Abatakwa wakulaba program ya mikolo nemba. Kakasipi nanti mulibulunji. Mchala, kachai kati wakata dewo. Danti obudu devu tanso kubela anga wunge. Ate dadi, nae wakomye woda e waka. Kusobolo kulaba ngo. Vuna nzi wango mwami. Obutu kiliza. Nabagamba tetuja koma kulaga mikolo. Haa, wabula nengeri. Jo nzo kubela ngo tamza mwufumbobo. Tugenda kubela anga tumulamu na uluvanyuma. Tugenda koma wo. Ate ne chitundu chafe echo kubili. Nga omuchala kati bafuse ba mubiru omuchala no mwami mubiru bakutusako embaga yabo yonna ngate oyatambula